Did you know that you can make flour out of small yams in Luganda called obukupa or lukalaga? This flour can be used for porridge. It creates red blood cells and also it is rich in calcium. Hello, my name is Duncan and I'm a Sawa Youth reporter. Let me introduce to you Madame Noel from Project Disc of our Sawa Spark Eddy. Nzena Nyunja Noel. Colony Project Disc and the public relations personnel mu Project Disc atenga ndi mulimi tukulakulanya embeera z'abaana mu kulima kubadde kutwalibwa ng'ekibonerezo nga buli mu bwakimanyi mu masomero kati ffe twavayo ne tugamba nti twagala tuggyewo embeera eyo eteyagazisa mwana kulima naye ng'ate batugamba nti ensi yaffe eyimiriddewo ku lwa bulimi so kwe kusalawo okulaba nti tujjayo twagazisa abaana abato okulima okuviira ddala mu kibiina ekya nasare paka mu yunivasity. Ngenda kubalaga obuugi bwe tukola mu bukupa. Omanyi obukupa buno bangi nnyo balowooza nti buliibwa banaku naye ng'ate bulimu emigaso njolo. Nga tunaakola obuwunga buno neetaaga obukupa nzisaamu ne buno obuviiri bwa kasooli bwe buti tubukungula kasooli ng'akaze. Tuba tujja kwagalayoko ku mazzi agookya tujja kwagalayoko ne kasukaali ke tunaaba tukozesa okwongerako ku buwoomi bwaffe oba otuta ebbaafu y'obukupa njigula 200 akati ekiro ya buno njigula siringi 1,000 y'obuviiri bwa kasooli obukupa obwo bwe babundeetera oba bwe mbujja mu nnimiro mbutuusa waka ne mbwozaako bulungi. Olumala okubwoza mbuwaatinga oba ne mbusalaasala ne mbwanika kukala kusobola okutwala ewiiki emu ng'akasana weekali bwe bukala nga butuuse okusekula ne mbusekula bwe buba obutono nga bwawaka nsobola obusekula mu kinu bwe buba nga bungi nga ngenda bupaakinga ne mbutwala ku kyuma ekyuma nekikuba obuwunga tinyongeramu bakiyita ekirevu kya kasooli nabyo mbyanika bwe bimala okwanikibwa nabyo ne mbisekula oluusi ne mbigatta wamu n'obukupa obukaze byonna ne mbitwala ku kyuma awo mba nvaawo finally n'obuwunga nga byonna byegasse wamu kuba birina emigaso gya njawulo kati tutuuse ku mutendera gw'okutabula obuggi bwaffe bw'oba ogenda okutabula obuggi buno oddira obuzzi obunnyogoga butono n'obufuka mu kikopo n'otabulamukko agookya matono ne gabeera lukuwoomu ne gabeera agali lukuwoomu kati n'oddira n'osena ekijiiko kimu eky'obuwunga n'otabula ekitutabuza amazzi gali agali ganyogogamu ag'ekibugumirize kwewala buugi bwaffe kutwata bwe tumala ne tugira fulafuka yaffe ne tufuka butulaga wano nti kati buyidde wano osobola okuddira kasukaali bw'oba oyagala n'osenayoko ku kijiiko kya sukaali n'ogattamu obuugi bwaffe wano buba butuuse okunywa ndowooza mutulabye nga tukola wano obuugi ne Madame Noel namwe tubawadde ekyokulabirako ogenda nawe okola obubwo eyewammwe mu kyalo gy'oli wonna w'oli okola obubwo bw'oba oyagala obuugi buno obuugi obuwoomu obuugi obw'eddagala siga nti buwooma buwoomi naye ng'obuugi buno bukolera ddala ku nsigo obulwadde obw'ensigo obulwadde obw'amagumba kwongeramu kalishamba ebyongo ng'ebyo oyinza okutukubira ku ssimu 07883002 ofuna obulamu mu bwogi nga bwe nkugambye nti akakupa kano mmere ate era ddagala
pota njitunda nkumi satu hafu ya kakaga ekiro ya gomobi sobulo kufuna mitwalo etano mchalo nizo kufuna ye mitwalo ebiri kugamba kyagala kubayigiriza abantu basobola okukijja mu kibonerezo nti akakupa kaliibwa bannaku kakati omulimu ogulu okubayigiriza emigaso egiri mu kakupa awokwe okwo okutunda ndowooza kujja kuba kweyongera yinza okufuna emitwalo 15 ngaamagoba abavubuka abali eyo ngamba nti bino byonna byagala kubanga omuntu oyiiya kati ababeera awo abavubuka batalina mirimu nabasobola okusimba obukupa buno kuba obukupa bumala emyezi 6 ne baba nga bajjamu ssente n'ekikulu nti abavubuka tebafuddeyo waliwo emirimu gye banyooma naye nga mu kulima mulimu ssente.